waliwe ngambe zibadde ziyitingana naye nenjagala nsoke nzikoleko research manye buzibu ki kyavudde kuki John Black okubeera nga visa ye esazibwamu ate nga yabadde ayinayo ebivulu bisatu bweddu mu America wali. Kakati olunaku olwaleero omukulu bloga Eddie Mezaya alese amazima alese buli kimu kwe kyavudde era nga kigambibwa nti John Black mubi kondo. John Black muyabye ssente z'omusajja ate tannaba kubeera nga azimuddiza. Omuvubuka ono ye John Black mubi tategeera era musiru. Nga bwe bagamba nti anafu obwavu asuubula magi na nsuwa. This guy obwavu bumukonkona kubanga yeeyita wa kabi, yeeyita wa kitalo, alowooza yasinga okutegeera mu bayimbi bonna. Kandukuviire ku ntono. Promoter abeera eyo mu America yayagala okubeera nga aleeta omuyimbi okuva mu Uganda ne yeebuuzaako ku Eddie Mezaya n'amubuuza nti bwe naleeta omwana ono John Black anankolera ssente zange ne zivaayo bulungi nga bwe nzaagala ate naye ne mmuwa buli kimu ekikye. Eddie Mezaya n'agamba nti yes, John Black ye nga ye alabika mwana ali hambo ate n'embeera ze oziraba bulungi mukakamu ali awo kugamba kale muleete kuba ye mulaba ayina n'empisa muleete asobole okubeera nga akola ssente ezo mu America wano. Kakati promoto ono gwe bayita Baker n'akwata essimu Eddie Mezaya gye yamuwa n'atandika okukuba amasimu ku saidi eno e Uganda ng'akubira nino akubira John Black era bwe yamukubira n'amugamba nti nno ninayo show zange ssatu bweddu mu America naye mbadde njagala gwe omuyimbi omukulu gwe ngenda okubeera nga mpita ku shows zino era ngenda kuwa sente bweziti ne bweziti. Kale ne bateesateesa okubya sente. Omusajja bamuyita Baker. Baker abeera USA. Omusajja oyo yantuukirira n'angamba nti Eddie, njagala okutegeka show ne njagala kulanga omwana ono gwe bayita John Black ompa go ahead. Ne mugamba nti John Black alabika ayinamu ne kumpisa bambi muwe akasente. Omwami ono nze kennyini Eddie Mezaya nze nakwata essimu ya John Black nenjuwa promoto ono gwe njogerako Baker w'omu US nakontaktinga John Black direct era ne boogerezeganya bizinensi ya dollars 10,500 buli show ngage era promoto ono yakwata dola 5,500 emirundi esatu nga ze dola 10,500 n'asooka n'aziwa John Black nga diposti mbuno bwanajja n'ayimba awo alyoka afune ssente ze zonna zonna nga bw'azaagala. Kakati John Black munnange nno n'asanyuka nnyo ng'alaba munnange omuntu promoter amukoledde ekyamagero. Promoter teyakoma ku ekyo yamufunira ne visa n'amukolerako buli kimu kyonna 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 visa nga ya myaka ebiri bweddu era nga ya working permit. Promoto ono yakozesa amazima mayitirivu nnyo nga bw'okiwulira era buli kimu John Black kye yamusaba yakimuwa. Yagamba n'okugamba nti nze agenda okusasula air tiketi zonna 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 ezigenda okubanga otravelinga okuva e Boston odde Texas odde e Washington DC by'ebivulu bisatu bweddu bye yali agenda okubeera nga ayimbako. Bannange bannayuganda kambabuulire omusajja n'akwatako dipositi wa dollars 15,000 buli show yamuwaako dipositi wa dollars 5,500 John Black n'akwata ssente. John Black n'agamba Baker ono promoter w'omu US nti tandika okuprosesinga ebintu bya visa nga nabwe bannayuganda bwe mubimanyi nti si byangu. Baker n'atandika okukola ku mpapula era n'ayambibwa simanyi biwaaka permit nga bwe mubimanyi kubanga ye Baker teyatwala teyasaba visa
nga John Black ati agenda kulambula nga abantu abalala bebakikola nedda yakutwala John Black nga agenda kukola era kiba kitegeeza nti aba alina okubeera nga alina working permit muntegeere bulungi bannayuganda obuzibu obwo okufuna visa y'omu America omusajja ono Baker n'abeera successful n'afuna visa ya myaka ebiri ne bagiteeka mu katabo k'omuvubuka gwe bayita John Black. John Black kakati oba lyali ddogo oba kyali ki naffe tetumanye kubanga John Black okubeera nga byonna byonna baabimusasulira n'abeera nga kati afuna access egenda mu America ayimbe ne wajjawo kiddiiru ekirala amangu ago nga waliyo ba promoters abalala nga bamugamba nti nno eyo togenda kuyimbayo jangu oyimbe eno kubanga ffe tukuwa dola 12,000 buli show gy'ogenda okubeera nga okuba John Black mu bwasamu bwe munansonyiwa okumuvuma naye ate John Black ayo yakozesaamu obusiru John Black yasalawo agende ne bali abataamufunidde visa ya myaka ebiri abataamugulidde air ticket abataamugulidde buli kimu accommodation byonna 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 kyokka musajja wattu Baker nga bwomanyi ebyabankuba kyeyo obusente bwe aba ayagala abuteekemu busobole okubeera nga buzza amagoba bambi naye kyamunyiiza nnyo Baker ono nze nabagamba omuntu yenna avaayo okubba nkuba kyeyo munnange edimiza y'enjala nzifungiza kubanga ebizibu nkuba kyeyo byalina mu America bifaanaganya n'ebizibu nkuba byeyo byayina e Bungereza era bifaanaganya n'ebizibu edimizaya byalina e Sweden n'olw'ensonga eyo nze sijja kukkiriza bantu bwe bati abalina emitima egy'ekibbi okwepankira kuba nkuba byeyo bwe yagenda ne bali John Black n'abanga akansolinga essimu ye na buli kati teriiko era Eddie Mezaya agitadde ku mukutu gwe ogwa YouTube channel olunaku olwaleero ne bw'ogikubako teriiko promoto ono Baker kino kyamunyiga nnyo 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 ne yeebuuza ku Eddie Mezaya n'amugamba gwe wandeetera akaana kano ka John Black naye nkoze ntya kubanga bakapaaludde ba promoters abalala bakapaaludde baagala kawa sente nnyingi okusinga ku zange ze nnali nkawa ate nga byonna byonna nze mbadde mbikoze mu mitendera ne mufunira visa ne mufunira air ticket ne mufunira accommodation kwegamba nga buli kimu n'emmere agenda kulya ku yange promoter Baker nange kennyini nnyini musaasira kubanga nkuba kyeyo ate nga bw'omanyi sente z'abankuba kyeyo bambi zibaako n'amaziga ate sente z'abankuba kyeyo bw'ozibba kibanga ekikolimo kwegamba mu bufunze John Black alinga eyeereetedde ekikolimo mu bulamu bwe buno bwonna promoter Baker bwe yeebuuza ku Eddie Mezaya Eddie Mezaya yamunnyonnyola n'amugamba nyiga eppeesa lino ne lino ne lino ne lino gwe tokwayana na biyenje ate nga ffe abayina dduumu bw'oba oyina dduumu gwasobola okutta ekiyenje mbuuza omuvubuka ono Baker yakola atya nze Baker bwe yanziriza amaloboozi ne mugamba nti Baker towoggananga na kiyenje bw'obeera nga gwe oyina dduumu bakubbye sente zo naawe nkimanyi zikuluma oli nkuba kyeyonganze ate nze nakusindika ewaka kavubuka nga simanyi nti nno kalinamu omutima ogw'ekibbi walayi ya mungu ne ngamba Baker ekiyenje bakitta na dduumu nyiga a b c d Baker n'akola bye twali tulina okukola oba ekituufu ekyali kirina okukolebwa eddakiika eyo kakati promoter Baker nga Eddie Mezaya bwe yamugamba bw'atyo bwe yagenda n'akola John Black essaawa ya leero visa ye yasaziddwamu era nga tali wakulinnya mu America okumala emyaka 10 bweddu kitegeeza nti ne bw'anaayagalira okugendayo mu America ajja kuba yagwadda nga artist mu Uganda kubanga tubalabye bangi nnyo bajja naye ate ne bamala ne baggwamu nnyo nga bw'okiwulira nga toyinza na kugamba nti y'ono omuyimbi eyali waggulu eri ng'ayina ne ku ssente
agakatona muguru visa eyemyaka ebiri gye bali bawadde John Black ne bagisazaamu. Era John Black ne bamufulumizaako n'ekiwandiiko emyaka 10 nga tazzeemu kulinnya kigere kye mu USA. Nziramu visa eyemyaka ebiri ne bagisazaamu era ne bamuteekako ekiwandiiko takkirizibwa kulinnya kigere kye mu USA okumala emyaka 10. Kiba kitegeeza nti bali abaali bamusudiza ne bamuwaggula ku muntu ono gwe yali ategeraganye naye yamusabira visa baafiirwa. Era kiba kitegeeza nti nono kennyini yamusabira visa of course yafiirwa. Njagala bannayuganda muwulirize seeto omusajja ze yateekamu, ng'oggyeeko olukumi mu bitaano lwe yamuwanga deposit, ng'oggyeeko paperwork, ng'oggyeeko ebyo byonna, omusajja ono yagula tiketi ey'ennyonyi. Bwe yalabanga visa efulumye n'agula tiketi y'ennyonyi egenda okutambuza John Black emutwale Boston, emuje Boston, Texas, emutwale Washington DC. Ezo zonna ssente omusajja tiketi azirina, nga John Black yamugamba nti gula tiketi. Omusajja n'agenda n'apangisa ebifo mu buli kitundu ekyo John Black gye yali alina okugenda. Yapangisa kifo e Washington, n'apangisa ekifo e Texas, n'apangisa ekifo e Boston. Eyo yonna n'apangisirizayo disco oba ebyuma kwe banaayimbira, n'asasula security. Kitegeeza John Black n'asuula mu ggaali ono Baker essente ezigenda mu 200,000 eja US dollar. Kati mwe bannayuganda abali eyo muyinza okugamba nti omusajja ono Baker yakozesa obusungu bungi okusazisaamu visa gye yali amaze okufunira John Black emyaka 2 n'okumubaningisa emyaka 10. Njagala bannayuganda kino mukitegeere erinzi okuva eri Edimizaaya. Imwe abayimbi be Uganda muyige empisa. Era njagala mukimanye nti ba promoters be Bulaaya mwabamanyiranga luli Edimizaaya nga nkyali kalangaalo. Naye okuva lunafuuka omuntu we Bulaaya ow'omu diaspora temukyayinza kutwepankirako. Ekyo nkibabuulira amazima. Ojja kwefuula owakabi sho emu obeere nti no ogenzeeko ekkoligo otuuke okwejjusa, kubanga mukimanyi nti Edimizaaya nze obwongo ntambula nabwo. Mbalabula abayimbi be Uganda bannange, buno obubaka bugende eri omuyimbi. Sente za nkuba kyeyo zikolima, sente za nkuba kyeyo buli bw'ozijaajaamya ng'azitaddemu mu bulumi obw'ekitalo ayagala omuyimbire atilisiti asobole okufunayo ku kasente naye akaamagoba, ate gwe n'otayimba n'okola majaani. Bannaaye abayimbi mwenna, nga nange neetaddemu kubanga nange ndi muyimbi, tweddeko tetulya ssente z'abalala nga tetugenda kukola ekyo kye baatutumye okukola. Okyali ku Uganda News Updates. Ky'oba olina okukola, nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Nsigadde nsero gy'amaloboozi.